olwalira amasomero gaggudde olusoma olw'okubiri olw'omwaka 2023 wabula newankubadde gule gutyo bo abatunda ebikozesebwa mu masomero omuli ebitabo n'ebirala beemulugunyiza nti abaguzi tebalabiseeko tubadde tutunda 12 tetubadde tutunda 10 kyetubadde tutunda 9 kati tukitunda 15 lwa nsonga abantu basobole okubanti Bano bagamba nti bagezaako okukwataganira wamu ne kampuni ezikola ebikozesebwa bino wamu n'ababitambuza baleme okubirinnyisa. Ye ssentebe w'ekyalo Kikubo Village Muwonge Bashir ategeezezza nti obutale butebenkevu buli mu ggwanga wamu ne ku muliraano kimu ku bikozesa ebyenfuna by'eggwanga. Kyokka abasuubuzi bano beemulugunyizza nti agamu ku masomero gatunda ebikozesebwa bino olwo ebyabasuubuzi ne bidibira ku midaala. Kaakati no gy'osanga nga omuzadde yavanga eri bavuga nti gwe leeta buleesi mwana ku ssomero osanga ebintu byonna bifuna ku ssomero. Ate bba abamu ku bazadde betwogeddeko nabo basabye bazadde bannaabwe obuteekwasa busongasonga wabula batwale abaana ku masomero. Tubulamu kyekigendo kuyamba nti tusabire abazadde bwenna abakulu b'amasomero tubeerere niyent tubeerere niyent kubanga ffe nga bwe nkugambye okukula kwaffe twasomera ku kintu kya bubaluwa babeeremu omutima ogw'empisa ogugumiikiriza ogwagala Katonda okugumiikiriza abazadde bano luba naasasulangayo ebitundu baleke abaana bano basome. Newankubadde tusaba abakulu b'amasomero kikola tulina okumaindig about that amasomero ago nago geetaaga. Bagambye nti ekirina okukolebwa y'empuliziganya wakati w'abazadde ne bannannyini masomero olwo omwana asobole okusoma. Kyokka basabye gavumenti okwongera okunyweza ebyokwerinda mu ggwanga kuba embeera eriwo yewanisiza bangi emitima. Abazadde baffe abaasaba ne wabaawo n'abasajja abayimirira ne balwanira emirembe gino ne gibaawo. Kyetufanga twagala tusabe buli kigumu yenna beera mukkakkamu. Amasomero newankubadde gaggudde olwaleero mu butongole naye ate abazadde bakyali bangi abatudde n'abaana baabwe waka olw'okubulwa ssente ezigula ebikozesebwa wamu ne school fees. Kiyenji Moses ne Nansasi Gloria fe abaddeyo kwa Delta TV amasukulu.